Sente zinagendo zikunganyisa ye shiba kwa tuzi jewa shiba tugenda kugulira poloti najati baku poloti yange ajacha baku poloti ya fe baku poloti yange Never nae isima oli mubi nyo isima all access oli mubi nyo isima ageze mu nsonga z'ettaka yali nga ali ku social media ali mu ahababulire babulire zina nsonga tezivugwera mu mbeera ya babulire babulire wali badde ogamba kimu bwana kabako jangu n'omuzza wabbali nasooka kugirayo ku bipapula bye n'otunula mbalenewe ate isima okusaba kabaka empapula bere nga zitunulamu ebikwata ku poloti musajja watu isima all access omanyi nti naye akyapanga bulamu abasinga mu kyagizala wa isima oyo mukyamwogerera olw'okuba nti akyasula muzigo gwe najjera balenewe sigwe ogusasula kiryoke olw'ensonga nti landlord we tamubanja nsonga za ttaka kabako yajjeyo n'ag'omu buto emabega ye mukyala we Dumuna oba Jazira Namuddu naye ng'agezaako okubeera nga asulamu awakagambo kamu bubiri busatu naye nga omukyala oyo kyenjagala okutegeeza si mwangu nga w'olaba si mwangu Dumuna Dumuna ayiwawo omubiri so mumbeera wetyo abaali bagezaako okubanga boogerezeganya omukyala ayogeddwako ahajati hajati kyalabise nga ali mu kutunda ettaka lino emirundi egiwerako but nga mumanyi ebintu by'ettaka bitambula nnyo ne agreement ekifo kino ekyogerwako si kyakyapa abakozesa agreement much as ebusabala ebifo ebisinga byonna ebiriwo bya byapa so olw'ebufunda bw'ekifo kino bakola endagaano we twagezaako okuba nga tutugende wa LC waliwo endagaano ze natunuddekoko endagaano ze natunuddeko nga ziraga nti ajati ayogerwako aina ate omuntu gw'aguza mu biwandiiko azeni kabako up to now tetunalaba ku bipapula bibyogera ku kifo kino much as mu video ezisinga zonna zonna ayogera ku bipapula bino nti abiina katono yosoko twe ku sentebo oyo abirenga atulambukulira ku nsonga z'ekifo kino nga tunagenda maso na kubatemera temera byonna ebikikwatako chairman wewe si wano ebusabala mwami kabe kochi agamba nti natunde takalie simanyi natunda biki ebyo si bituufu wadde n'akatuno ero si wano nze situnda mbeerawo mwami gundi nga kwata sente ze nga ziwo ono ono agamba muguziza ekirala mwami kaba oyo mwami gogambi nze simumanyi nga kiyamani we busaba ekifo ekyogerwako kya mukyala ajati erinyawo eriri Namusisi Aziza talina awo kiyitibwa jiko ya ttaka kujjako omusenyu gwaba yaguguze ogwo gusobola okuba ogugwe ne bwaba ku kintu ekyawansi talina awo oyinaira sezigula busaabala ane seyeserebu yekka asoose okugula ebusaabala abuze oyo mukyala oyo mannyi naffe ate kirungi yakolako naye siba kalungi omukyala oyo shiba yagula awo ze namusayiningira ekifo kye weekiri awo kumpi okuva wano wetuli omukyalo oyo Jennifer Fulufiga naye yagula awo nze namusayiningira kifo kyo azimba n'okuzimba mwana tu azimba misana tazimba kiro era ze namusayiningira basalebu tulina bangi nno mwami Bugembe gwe mu pasa Wilson Bugembe mutuze wange omulungi era yagula kuno ekifo namusayiningira azimba misana olaba nejuza omugenzi omwana ono omugenzi radio yafa kuno nga yawina ekifoki ate nomala tuna ebiwandiiko byabula abajja wano nga famire bagalamba yamba era nemba yamba tekitwolwangako wadde ate nalibadde nekubana mukubba kya muntu yafa naye ate owantu abalamu n'olw'ensonga eyo oyo omwami talina kifo busaabala ekifuula ettaka nti nno oba gw'omaze emyezi ena oba emyezi kkumi empapula zino zitunuzeemu kamera kubanga ettaka teryatandise jjo ne Uganda teryatandise jjo
Nempapula wezile zogela ku Uganda kufaji ya tandikiwa. Choga Uganda tuchagula mataka. Lokuwa Uganda ya tandikada. Bino vyo nebyo nebyo ogela kuchifu. Echo ogiru wako. Bani na wene yoyo baamu ba. Tabama ila nyumwe bude ba na mauri. Okay, so Sentebe ngageza kwa tulambulida ensonga esikwata kuchifecho. Asofa mu ofisi y'omukulu oyo mulimu empapula eziraga obwannannyini bw'oli Hajjati ayogerwako okusinziira ku ngeri gye bazikwasaganyamu kokozi. Endagaano ezo z'olaba zalina mu ngalo ziviira ddala ku muntu eyasooka okubeera mu kifo ekyo ne zijja paka mu mikono gya Hajjati ayogerwako. Then paka tudde nga we mbategeeza nti tunafuna empapula za Kabako Machaz atukangamu awo n'atugamba empapula nziina, empapula nziina, empapula nziina. So mu mbeera w'etyo tulindiridde paka olunaku Kabako korana jayo empapula. Chester namanya bulungi nyo ngawe nabaga enti ebifebe bisinga musabala bya byapa. Tomanya aizo kubanga Kabakote yatuka wa LC nenga yakwatagana na nyinyi kyapa. Naberanga ate yamukolera agreement esobola kubanga ate naye emuyimiriza kutaka elyo. Njagala tukirize tugane enti mumbera elimu ekyapa ne mbere yobwa chiamani nti nanyine ono nayo rusa akola amakuru ne obera to wagenda wa Sentebe soka tumumbera wetulindi do anytime Kabako wagenda okubeera ngate atulaga ku ndagaano ze zoogera ki ku kifo kino musajja atwagamba yakamala kutaka eri emyaka esatu era nga yabadde yeteeseteese okubeera ngate alizimba ku lwakuba nti Sentebe ogeze n'olinnyirira eddembe lya Yusuf Ssennabuli ono kwogambidde wali nti Ssennabuli atalina maanyi gagula busaabala bwana Sentebe baako w'okoma. Machaz nawe nalabye nti ekimu eky'ekkumi kikuwadde amaanyi natuse mu ofiisi ya Sentebe ono nga ndaba nti amaanyi ge gaawukana ne ba Ssentebe abalala ekimu eky'ekkumi oba n'okubeera nti ate futizo olukobalo lwalibanga lulimuko ennamba eziyitamu kubanga nalabye amaanyi mangi nnyo mu ofiisi yo ng'ebuuko bwa LC1. But anyway, Kabako olunaku olw'ejjo yasobodde okubeera ng'agenda e Katwe okufuna kwegamba enforcement okujja ate nabo babeere nga bayingira mu kibbattaka kino ye kyayita ekibbattaka kino era mu mbeera weeto olunaku olw'ejjo olutoli wafaananye mutuweeko kukaawo ng'atuuse ku ground. Eyo nyumba bali bajinguza kyobola wanadduka eyo nyumba yaliko bali bajinguza milioni asatu nga sirina sente. Get it for sale. This is Sikulanga Kuna chairman. Nagula Kutakarino, Nane chairman, Tedeba Kuba chairman. Dibata Kamiake sat. What's the good? See, Mr. Kupolati maker. Mr. Kupolati maker. Neza chairman in Zitako. Watch his against the chairman. Mr. Chibuye. Watch his Sibia Kueri. Zempangis and Sula Kumugendaji. Watch his Siba Kumugendaji when Pangisa. Mbela butambala ye wafe wachi sensi babu tambala obochegede bandanga tuwele no wenkanya eriba chairman abakulembeze mulemo kubanga mukwasaganya kati chairman tasa na kuogera na mupangisa we yaze ku kitundu gwayagala okubire ttaka atanye ndaba kuba mu ruhimba mwembi naja tintu yo mutu yanireyo kagamba sinema ekyagenda maso mu bitundu bye busabalanga olabe mbera. Naye nga kyenjagala Kabako musajja wa mazima nnyo ebigenze wala olw'ensonga basongedde ku kizimba awo nakyo baali bamuyisaawo speed nga bamugamba nti bakyetaaga musete miliyoni asatu naye musajja watu abagambye nti mulo nali siinaawo wadde akajiiko akasente ezo ze baali basaba mu kizimba ekyo so bambi ne yeekwata akafo kano akatonotono akafo kano kigambibwa mugomonkubo nti Kabako yalibanga yakatekamu miliyoni z'essatu weddu naye nga kitegeerekeka Machaz bukyanga Bobi Wine agende busaabalayo n'akolawo beach busaabala yalinnye bbeeyi so akafo ako ssebo kateekamu miliyoni essatu nakyo ndaba nga kiroto kya ntiisa but anyway abantu baba n'ebizibu eby'enjawulo mu kugula ebintu bino so tomanya nannyini waako ayinza okuba yalina ebyali bimusumbuwa nga yeetaaga ssente ezo naye nga Yusuf Ssennabuli akyewera nkolokooto ng'asinziira e busaabala awo buli lunaku olukya abeerawo HPR oba ensasage gy'ateekawo naye nga ono ye mugole we katono nyawo katambya ofakulu kotulazeeka wakasembe dawo mugole we Dumuna ayewo nnyo mubiri so olaba omwami n'omukyala bekwase okada era nga ensonga bakyazikuwasa n'amaanyi kwegamba mu magye gana Kabako Dumuna abeera ani bannayi mumpera nka ya general ani abeera ani
Lieutenant General kwe gamba dumu nono ayewo nyombiri ya bitagambika eranga masao njaku bamba funi ya ya katambika dumu na mumulawe konga ayewo mobili kabakona ya tuwali wako ne kupolisi emwe usabaleyo dumu na nagena na yekala kasa ere mbeira jiyagu edanga kabakatele dua waliwo abama ulire abakubibwa kudetu ngensonga zino zichi agenda maso erane mvu miliwe chikorecho yenagwe chikuwatako kupolisi usabaleyo mwerenga temu etereza ensonga z'abama ulire mzibarekere then namwe mukoro ogwamwe mu nsonga zono okulaba nti ate zitambula bulungi nnyo kabakono katono nnyo nsonga zino zonanga zikyagenda maaso erinnya Jeff Kiwa liyina we lyogeddwako Jeff Kiwa okubeera nti ye yasonda akasente n'abeera ng'agamba kabakabere ng'atayingira ekifo ekyo Jeff Kiwa nategeddeko okusinziira ku ssentebe nti ali mu zooni ndala nnyo tali mu zooni eno ate nga ne mu zooni gye balimu eyo yesuddeko naye ng'eri mu busabalumu naye nga Chairman ono si yagitwala so Chairman nayongera okukirambika nti okusinziira ku biwandiiko kabako tamumanyi era nga eno si stage yamumanyidde ku stage ng'omuyimbi naye bwe byazze mu nsonga z'ettaka tamumanyi yeeno so tulindiridde Bwana Yusuf Ssennabulya anytime abeere ng'atajjayo empapula tulabe ensonga zino gye zinaggwera kubanga munaye ensonga z'amataka zino ensonga ezirimu okugula ebintu zino ezirimu lisiiti zeetaagisa nnyo okubeera nga tojjayo ebiwandiiko byo ne bibeera ng'ate bikuyimirira mu nsonga ezifaanako ezityo thani okubeera ng'ate munaye mukaayana bukaayanyi oba okuggyayo amaloboozi kyemanyi zino ensonga zisukka ddumuna okubeera ku ground ya omachaza abalina okuyimirirawo ng'omugole wa kabako so ensonga zikyagenda maso kyodde ekinasinga kwekyo tujja kubeera in position okibatuusaako naye nga small time fakulu apokulu saba owaba na Uganda akatambika kabakako small time tubalage sente gyaziggya omusajja ono mazima ddala sente ze zivaawo okulaba nti ate asobola okuba ng'akola ebintu ebifaananako ebityo so ggwe anaabeera ng'oyimiridde okufera omusajja ono omanye sente ze mazima gy'aba azigye